ebyo nenga kino kye kitongole ekiriwo ku lweggwanga lyonna okutwaliza awamu. Bingi tugenda bitunuulira. Lwaleero bali mu bikujjuko byansi yonna eddembe ly'obuntu mu nsi yonna. Tebalitya obulanooka nene ebulaaya eyo, so wetulaga olwaleero. Naffe tuyinza okuba nga tulitabiikirizaamu ebirala. Nze Ibrahim Ali. Olunaku olwaleero ndine omumbejja Nasswa Esther Jjuuko bwe tuli mu studios okuva mu kitongole kino ekya Uganda Human Rights Commission. Sanso okulaba. Oli bulungi? Ndi bulungi. Bali batya? Aba commission gye bali balungi. Bonna balungi? Yes. Ate abalangira n'abambejja? Nabo bateredde. Mulangira juzi yaona eryato, naawe waliko. Mukama yamusaasira. Mukama yamusaasira. Tukubagizaabo bonna ate. Abantu baabwe. Kyali kibi nnyo. Okay. Yeno nayo nsonga ya ddembe ly'abantu. Etya? Mulimu eddembe ly'obuntu ery'enkulaakulana, mulimu eddembe ly'obuntu ery'obulamu. Eddembe ly'obuntu lirimu ebika bingi bwe lityo. Gazi nnyo kubanga bwe bulamu bwo. Soko ombulize kuba tulaba ku Salam TV then oluvannyuma ate tulambulula eddembe ly'obuntu. Nsanyuse okubeera ku NBS mwasuze mutya nno mwenna mu biti byammwe eby'enjawulo abatulengera olwaleero. Tusaba tube nga tutambulyamu nga Uganda Human Rights Commission olwaleero bagikyazza wano. Sobola okuba nga tunnyonnyola kyekigenda mu maaso naddala olwaleero ku lunaku lwannyonnyodde n'abiki ebifa mu commission oba ne mu Uganda ku nsonga z'eddembe ly'obuntu. Amiina. Kale eddembe ly'abuntu olwaleero era eddembe ly'obuntu essaawa eno njagala tusooke tumanye Uganda Human Rights Commission kye ki, evuddewa, mubaana okusooka amannya gonna mu bujjuvu. Amannya? Gwe Nasswa Esther Jjuuko nga nkolera mu kitongole eky'eddembe ly'obuntu ntuula ku ttabi lyaffe erya masekati ga Uganda Central Region Office etuula naggulu wano okuliraana ne Police Headquarters nga nva mu department ekola ku kwassa emisango okunoonyereza emisango egyo n'okulaba nga giwulirizibwa oba okuyamba abantu okuyingiranga mu nteesaganya okusobola okuba nga abantu bayambibwa mu ngeri oluusi ey'okuliyirirwa oba okusonyiwagana. N'okuyigirizibwa kubanga tugaba amagezi ku nsonga z'amateeka n'eddembe ly'obuntu. Omuntu yandibuuzizza ekitongole kino kivudde wa kyatandika ddi okulaba nga tisiti kituuka wano nibyo kikozeewo? Ekitongole kino kitandika ne ssemateeka waffe wa 1995. Ssemateeka waffe yateekebwa mu nkola ennaku z'omwezi ali 8 omwezi ogw'ekkumi omwaka ogwo. Olwo ne tuba nga tuzaalibwa era ne tuba nga tuweereddwa obuyinza obw'enjawulo okukola emirimu egy'eddembe ly'obuntu. Gavumenti y'esookerwako mu kuvunaanyizibwa okulanga eddembe ly'obuntu mu ggwanga lisibwamu ekitiibwa, litumbulwa era abantu balyeyagaliramu. N'olwekyo ebitongole eby'enjawulo bitekebwawo okukola ekyo. Olwa Uganda Human Rights Commission ke kakiiko akaliwo nga olwayo kakulemberwa oba chairperson waako ye Mwami Medi Kagwa. Yambibwako abalamuzi abalala mukaaga ba commissioners. Naye oluusi kale babeera tebawera. Gamba omwaka guno tufiiriddwa okuva oguwedde na guno tufiiriddwa aba commissioners baffe babiri balamba aba Human Rights Commission. Kati mu kiseera ekyo baba tebannazaawo balala n'olwekyo omuwendo guno gwe njogerako oguba oluusi teguwera. Era tulina n'abalala nga ekisanja kyabwe kyaggwako. Naye nga bakyalimu. Ekisanja bwe kiggwako. Bwe kiggwako avaawo n'agenda. So temunnazaawo. Tubadde tetunnazaawo naye kati twamaze okutegeera nti waliwo abajja. Ekiseera kyonna tugenda kuba nga tuli nabo. Emirimu gyaffe gigende mu maaso mu bujjuvu. Kubanga waliwo ebiba bitusoomooza oluusi bwe baba nga tebalina kukola. Kati Uganda Human Rights Commission n'olwekyo n'etandika okukola emirimu gyayo mu 1997. Nga tuliwo mu mateeka. Nga lwaki yateekebwawo? Uganda erina ebyafaayo byayo. Nga Uganda. Yes. Kubanga twasooka ne tufugibwa abazungu abeeru. Abazungu batukwasa okwefuga. Tu-celebrating independence bulijjo ameefuga. Yes. Naye tuzze nga tulaba gavumenti ez'enjawulo nga zibeerawo. Naye nga abakozi ba gavumenti nga beeyambisa obuyinza bwabwe oba offices zaabwe okubanga batyoboola eddembe ly'obuntu. Ate ne bannansi nabo n'obalaba oluusi bavaayo mu kubanga abalirwanirira
nabo ne bali kwata bucham ne bakola mob justice oba nabo bonga bo yes. ne basalawo okubanga tebatambulide mateeka bana Uganda buli omunga ayagala akole ye kyala bekimutwala maaso yenga ye nenga tukimanyite dembe ly'obuntu linyumirwa wamu fenna kubanga bw'okosaako erimu ojja kuba okosezza eddembe eddala ery'abalala songa gwe bobanga wetago eriryo likumibwe nawe bavunanzibwa bokubanga okola ki okuma eri omulala ebya 5 ya Uganda ekyokulabirako byalimu okuttibwa abantu nga battibwa abantu nga babuzibwawo notaddayo mulaba n'olwayi tulina abantu abaganti nzo wange yagenda kumulembe gw'omu kulembeze bwati sidanga yo mulaba abantu nga basibibwa n'otamanya waje bamusibidde nga bayinza okukwata nga twenza kubuza fando ntwalawa tewali wodembe emabega kawo tulabye nga akandoya kusibira emikono emabega. Emabega olina ayabika n'ekifuba. Yes. Era mu ripoti yaffe ya 1997. Bw'oba ogirabye ripoti eyo eraga ebifaananyi ebibi ennyo. Abantu nga bookebwa n'ebidomola n'olaba omubiri gwonna nga bagutonyezzaako ebidomola. Yes. Sigamba nti olwaleero eddembe ly'obuntu tukiggadde lyateredde. 100%. Era bw'oweetegereza olwaleero okusomoza okuliwo. Yeah. Tulaba ng'ebikolwa ebimu bitandise okudda abantu ne basibibwa mu ngeri emenya amateeka. Abantu batibwa ne mulanga abantu bakubwa amasasi mu ngeri erekola ki? Emisana tu. Aha, emenya amateeka. Abantu badduka mu ggwanga lyabwe ne balivaamu. Bawangangusi. Kulinga tali mu ggwanga. Songa olwaliwo okigeraganya ate n'olwaliwo enzo okulanga abantu tebawangangusi naye bangi babundabundira mu nsi yaabwe. Kubanga tumanyi nti ensonga z'ettaka zireetedde bangi okubanga tebatebenkedde ku mataka. Ekiri e Lusanja. Kati ng'ekyabaddewo eky'e Lusanja. N'olw'ensonga ebyo bya 5 by'eggwanga naye ate ffe nga Uganda Human Rights Commission twagala okubiriza bannayuganda ate n'abakulembeze mu biti byabwe eby'enjawulo nti kyamulamwa nnyo ffenna okukuuma eddembe ly'obuntu. Kubanga buno obulamu bwa bbeeyi so nga ffenna bwe twetaaga okubeerawo kwaffe ffenna nga buli muntu okugamba anyumirwa ensi. Twagala kuba balamu ate nga tuli mu ddembe lyaffe. Tewali yandyagadde kugamba nti nze nva mu Uganda naye nga Uganda nayo bagiwadde ekifo mu kutyoboola eddembe ly'obuntu. Kyamukwata kyakubiri oba kyakusatu si kirungi ekyo. So tukolerera nnyo ekyo. N'okuteekawo emirembe. Kubanga tukkiriza nti n'emisango egimu oluusi nga tonaana gitwala mu kkooti yonna. Kyandibadde kya nsonga buli omu okumanya wa wennasobeza ne muteesa ne mubanga mugonjoola ensonga ezo. Tulina ekizibu mu ggwanga eky'abantu obuteefiirayo. Ninjagala tusooke tutunuulire ebika by'eddembe ly'obuntu. Biri bimeka oli ayinza okubeera awo nga atyobola eddembe lyange naye nga simanyi. Nga nze mmanyi oba bya bulijjo. Yes. Eddembe ly'obuntu lyo gazi nnyo. Tutandika oddiraba olwayo nzijukiza abatulaba nti Uganda Human Rights Commission ng'ekolera wamu n'ebitongole ebirala nga United Nations Office of the High Commissioner n'ebitongole ebirala eby'eddembe ly'obuntu nga Human Rights Network tuna Foundation for Human Rights Initiative tuna ebitongole nga Equal Opportunities Commission iyo commission inamba nayo enoonyereza ku mbeerezo obusosoze n'obutali bwenkanya tuyina ebitongole nga Interread tuyina ebitongole nga African Center for Treatment and Rehabilitation of Torture Victims eno nno tukoze ennyo nayo mu kutuyambako okulanga ejjanjaba abantu bano n'obabudaabuda ababeera bakosebwa mu kuyita mu kutulugunyizibwa ng'okwo nalufeenya n'abalala ne Office of the High Commissioner for Human Rights Commission nga tujaguza olunaku lw'ensi yonna olw'eddembe ly'obuntu n'olwekyo ekibuuzo oluusi kiyinza okujja nti Tujaguzaki? Uganda mulimu eddembe. Welusanja ajaguze naye. Owajuzi matuga wano. Nalabye mchala Esther Omumbejja. Nalabye nga amagye naku zino gakyuse nnyo mu nkola yaago. Siraba ekifaananyi ekyo kinaakomawo. Omujaasi okujja nti gwe twatulanga naye mu takisi oba ekirala. Katale akasembyewo okujja jja. Katale kaakutta omuliro. Matugawo. Amagye gennyini by'abantu ffe abamole ne batukuba. Juzi batukuba ne kamwokya emiggo. Munnayuganda abuuza kati tujaguza ki? Tuyina eddembe mu ggwanga. Ensonga lwaki Uganda Human Rights Commission w'eri. Kubanga tukyalaba ebikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu. Yes. N'olwekyo okubeerawo kw'ekitongole kino nga kikola emirimu gyakyo kifuuka ensonga ey'okujaguza. Okubeerawo kw'ekitongole nga kiweereza bannayuganda. Yes. Oba mukoze batemunnaba kulaga mulimo naye nga waliwo ebikoleddwa bannayuganda bayambiddwa bangi nnyo ddala. N'olwekyo nze njagala okukola statement nti oboolyawo kyandibadde kibi nnyo.
So bwe tubanga we tulinga tulina kye tukoze. Efuka ensonga y'okujaguza. Oh, kwa gama. Soke nyama ntono. Aha, okay. Soke tusimako. Aha. Sika tono kinene kirabiwako kikoleddwa. Kubanga emisango mingi gye tusobodde okukolako abantu ne baliirirwa. Tusobodde okuyamba abantu oluusi nga babadde basibiddwa nga b'enganda zaabwe tebannamanya wa gye bali. Ne munoonyereza ne mubayamba. Oba okuwa ebiragiro ng'ekitongole bwe kiweebwa obuyinza nti abantu abo batwalibwe mu kkooti okusinga bakomira mu nkomyo nga tebagenzeewa mu kkooti. Ekirala tujaguza emyaka 7 kati ffe nga commission tuyina emyaka 20 egy'okubeerawo kwaffe. 20 years. Twatandika okujaguza omwaka oguwedde. Yes. Emyaka 20 nga commission weeri ekola emirimu gyayo. Naye ate waliwo n'emyaka 7 egy'okubeerawo kwa eddembe ly'obuntu kubanga omugendo gutandika n'ekiwandiiko ekyamawanga agaasooka okubagawo ekiwandiiko UDHR ekya ensi yonna weewaawo nga tekiringa amateeka g'ogamba nti kikwatirayo nnyo naye kyafuuka ekiwandiiko ekituwa enkola enkola evuddemu amateeka ag'enjawulo ku mutindo gw'ensi yonna ne bw'otunulira ssemateeka waffe yenna aviira ddala mu kiwandiiko ekyo kibaddewo emyaka 7 tugamba nti tulina we tutuuse weetaagisa okujaguza olwayo omuntu asobola okuvaayo n'ayogera ekiseera kyaliwo okwo ng'oyinza obutayogererako ddala wadde olwayo eddembe ly'okwogera abantu boogera ne bavaayo ne balaga nti eddembe lyabwe lirinnyiriddwa ne baba nga balikaayanira sibasanyufu n'alaga obutali bumativu ne balaga obutali bumativu era n'olwaleero tutandise n'okukumba procession eri peaceful ya mirembe nga era ekigenderwa kwe kulaga ensi nti eddembe ly'obuntu weeriri waliwo enjogera oluusi nti tetulina eddembe ly'obuntu si kituufu bw'oba oli mulamu toyinza ganti olina ddembe ly'abuntu eryo ddyo weeriri kuba oli mulamu anti oluusi waliwo abagamba nti ffe tulireese ery'obulamu obwo erya katonda terigabwa obugabo eryo terigabwa kubanga tulaba ng'obulamu bubeerawo ate ne buvaawo kubanga tetububeeramu lubeerera ffe kye tuva tugamba nti obulamu nga bugenda mu maaso waliwo ebintu amateeka galina otutufuga ffenna abantu ababeera awamu kyovula eraga tuzingira wamu mu nsi yonna naye ate bwe tuba tugabaga wano mu ggwanga lyaffe ne tulaba ekyenjawulo ekikwata ku Uganda yo nga ki nga Uganda okubeerawo kwa ssemateeka eno yokka ekyo ebeera nsonga yakujaguza ssemateeka eno ekoze kinene kubanga n'abalwanyisa okutyobola eddembe ly'obuntu basinziira mu ki mu ssemateeka oli agenda okunkuba akakongovu lokkaasa ng'amanyi kyakola era ababukuba ne babwasa sikubanga tebamanyi naye be bantu nti tubayite nti batyobola eddembe ly'obuntu Uganda Human Rights Commission kyeva evaayo okukola nga ku misango egifaanana bwe gisa. Okay. Amina bwe tuli kutwaliza awamu tulina obugayaavu tetwagala kumanya bannayuganda njagala otunule mu kaawo tujja kutunuulira challenges mbaddemu then oluvannyuma tunaalaba ebirala naye munayuganda okumanya eddembe lye okutuufu yandikoze atira kwekuliwa ddala gwe boyiseemu wansi okumanya eddembe lye okusookera ddala buvunaanyizibwa bwa buli munnayuganda okumanya eddembe lye bangi basuddeyo ogwa nnaggamba tebaagala kumanya nti singa poliisi eikuba olukuŋŋaana abamu bayinza okugaana okugendayo tuwulira enjogera oluusi nti tewali kyengenda kukyusaamu oluusi bigaana biremereeyo ewamu biva wansi eno biremera waggulu ddembe ly'obuntu mugendo tuwogedde ku myaka 7 egy'ekiwandiiko ekyabaga ku ddembe ly'obuntu tujja tulitambuza nga likulaakulana mpola mpola tetuyinza gani tukiveeko buli omu azingeko emikono tulirwanirira tulyogerera n'olwekyo abantu mu byalo eyo tebafuddeeyo kubanga ekisooka abantu si bayivu ago mazima abantu baffe bangi si bayivu omuntu buli lwabeera nga si muyivu bino ebintu by'eddembe ly'obuntu oluusi alowooza nti biri muli waggulu by'abazungu byammwe babasasula byogerera byajja kwonoona maka gaffe kubanga tebabitegedde ate ne bongera obutabitegera buli webatavaayo tukuba enkuŋŋaana oluusi ffe ng'okusampolingako n'obuuza ani yali awulidde ku kitongole ky'eddembe ly'obuntu newabaayo abagala twakiwulirako omulala n'akugamba ye nakiwulirako mwajja ne mutuwa obupiira n'omanya nti babigatta tebabyawula omulala n'agamba nti mwanzigyako essente ne mutanyamba n'omanya nti oba oliawo mu kitundu kye eriyo ebitongole oba NGOs CBOs ebitongole byannakyewa ebikolera eno wansi ebimu obanga abamu bajjako abantu ensimbi okubayambako okutambuza oluusi emisango gyabwe kati
si guarantee nti wakujja ke sente ezo musango gwino okuwangulwa gwino gwangulwa kati ayina okubanga mwesimbu mwanjulu kufujoli okubulira akasente kagenda kola kikubanga Uganda Human Rights Commission emirimu gyabwerere febe nyini bwetumala okusomesa mu byalo tuddayo kola follow up okugoberera tumanye ekyakolebwa kyayamba abantu bakitegeera naye wenyini we mwakuba olukungana ne musisinkana abantu bennyini oluusi ne bakugamba nga tetubategeera abo n'olwekyo okubanga eddembe ly'obuntu erina manyisibwa bulungi mu bantu tebanalitegeera ekyo kyani kiyinza okubanga tekiri ku commission nti tekoze si bunafu bwaffe neyo nga commission eri committed okusigala ng'ekitwala maaso kubanga emyaka gino tukitaddeko nnyo essira okulaba nga okusomesa eddembe ly'obuntu kikulu omuntu yenna abe ng'amanyi eddembe lye n'obuvunaanyizibwa bwe kubanga abantu bangi basudde obuvunaanyizibwa bwabwe okuvira dda mu maka gaabwe tulaba olwaleero abaami bangi basudde obuvunaanyizibwa bwabwe tebagala kulabirira baana naye baagala kufuna bufunyi bakyala babeereko nabo naye nga tebajja kulabirira oluusi baana oba ebivaamu ne tulaba abakyala bangi oluusi ebigendererwa byabwe si kujja kufumba naye kweyiyaako ng'ali awo mu maka kubanga obulamu bukalubye abeeko ne weyeewogoma kyovula olwayo kijja kwewunyisa nti omukyala eyazaala omwana ayinza okeera enkya naye n'akola ki n'amusuulawo n'olwekyo abantu basudde obuvunaanyizibwa bwabwe ate buli muntu mu kiti kye n'abakuumaddembe betusuubira okuba nti ate be bandibadde ekyokulabirako nabo n'osanga nga ofiisi zaabwe oba ebyambalo byabwe babikozesa mbukyamu ne bw'oddako mu mbeera z'eddiini ogenda kwesanga ng'eriyo abantu abeerimbise mu ddiini nga nabo baliyo batyobolerayo eddembe ly'obuntu eri abantu kubanga omuntu gw'okwatidde ate mu ddiini oyo kyangu nnyo mukozesa nga bubeera oyagadde oluusi kuba gwe omulagira kasita omugamba agenda kukuwa nnyo oluusi n'ebyo nabyo gyebiri kubanga eddembe ly'okusinza weeriri kati ate abamu n'olaba nga basula obuvunaanyizibwa ne balikola bukyamu so mu mbeera yonna ey'obulamu bwaffe mu Uganda olwayo eddembe ly'obuntu abantu bangi basudde obuvunaanyizibwa bwabwe ate bangi bagenze maaso ne balirinyirira si gavumenti yokka tulina embeera bulijjo nti tusonga nnyo olunwe mu gavumenti ebitongole ebiseera ebisinga mutera okugamba mu challenges nkakoonye kato nti temwina bikola simanya temusobola kutuuka ku bantu kugamba abantu balaba ebitongole ebimuwa ebiri naye kulya musimbi gwa muwi wa musolo Uganda Human Rights Commission yemu ku bitongole byebasonzeemu nti mulya buli musimbi ne tetubategeera nze njagala okukakasa nze omu ku bantu abagendera ddala ne mu field ate nga nkola ne mu kooti yaffe oba giyite tribunal akakiiko akatula okuwuliriza emisango gino nze nkakasa nti tukoledde ddala kye tusobola okukola mwezi ensimbi ze tuba tulina oba resources ebikozesebwa ebitono byemulina musobola okutuusa ku Uganda services nti Uganda nsi ekyakula ng'ensi endala ezikyakulakulana n'olwekyo tetusobola kufuna buli kyetaago n'olwekyo esigalawo nga challenge nti tetuyinza gana tuli bulungi mu byensimbi kino tuzenga nga tukiraga mu reports zaffe ezifuluma buli mwaka tusoomoozebwa naye entono eziriwo zikozesebwa bulungi ekyenjagala okukkiriza okukozesebwa obulungi nkyagaana abantu bangi bakyalina obwesige mu commission ogenda n'olaba emisango egimu nga giva mu bitongole ebyandibadde bigikolako naye nga balina okukkiriza nti ate bwe gugenda mu commission gujja kukuwulirizibwako gutambule bulungi tulabyeko abantu naga nti commission mwakola mwannyamba ekisooka mu commission teriyo kye bayita nguzi temuli anguzi nze kyekintu kyenyinza era tusaanidde tujaguze nnyo olunaku lw'eddembe ly'obuntu nga commission teri nguzi ate nga ne corruption era leero teri nguzi kubanga tulina ne sisitimu yaffe nga yo yeekebera yokka omusango bw'oguleeta gw'osanga ku reception ajja kukuweereza ofiisa tulina boofiisas ab'enjawulo akuggyako atwala statement yo ayinza okuba si yagenda okunoonyereza ku musango ogwo bw'amala okugunoonyezaako alina oguweereza waakuliira ettabi eno n'aguyitamu bw'amala okuguyitamu n'alaba nga ebikoleddwa byebyo aweereza eri munnamateeka ateekemu endowooza ye bwe guva eri munnamateeka gugenda ku headquarters yaffe mu kitongole mu department ey'amateeka director wa department eyo n'atunulamu ate era n'akwata fayiro naye n'agiwa munnamateeka omulala emitendera egyo gyonna temuli kuyisaamu kasente tolina bw'oyinza kugamba nti ndye ssente z'omuntu kubanga ekisooka bw'onooziri omusango ne gutayitamu kubanga ebyaffe byeyogerera bw'eba nti omuntu baamusiba mu ngeri emenya amateeka kyekyo kyeyogerera tolina bw'okikola palitolina bw'okitulako ate buli kye tukola ne nannyini musango amanya buli step kati kizibu teri nguzi
Wetuli wetio, olikusala mtivi. Ultimbo lwe minembe vale nyo vale redala. Tuline mchala esito mumbeja juko. Lwachire lwe yazi. Ali mchitongole cha Uganda Human Rights Commission. Balwa nila dembe lia abuntu. Mugwanga la tu Uganda. Ila ya tuwale tundu tundu. Alimu tundu tundu line lia region central. Mwetuli elolwa lero. Yensonga lwachitwa zate. Nga baji aguza emyaka nsanvu. Nga webali bakola. Ne wano. Miaka makumi abiri. Katukome utovao. Munafe kulikayo mukuumulamu. Webali tulaba, webali redala. Bali ebweru w'eggwanga. Osobolo tulaba streaming live bali mu nsi yo inzo okuba ensi gy'oli mu nsi yo nenga wandi agadde okumanya eddembe ly'obuntu e Uganda bali China bali Turkey bali Qatar bali Saudi Arabia bali Oman ne walala yonna bali bakubaki omuli Dubai yo nenga olaba eggwanga lijaganya nene waffe kye tulimu nti ebikujjuko bitandise byatandise dda kutwalizaamu okukumba kwatandise dda neyo nalaba juzi banafa ba UAE kujiko bino babitegese bulunye era bonage ndo soma ku mitimbaga nensezi mu kuzisinze kukutegeka ebikujiko bino mu muri UAE tene Canada baba tulazedda ku machao badenda banga bo banafe bano ebintu bino babitwalanga songa nkule dembe lyo buntu kikulu nyoka toyinza okubera eyo nenga ate ona malo kubeche jakudde wamwe ewamwe teriteredde ndine mumbeja Esther Sonko Nasiwa. Mwalimu Studios. Lwaki lwansonga etundu tundu lino lya Central ya lirimu era mwali okulabanga atusa okumanyisa kubanna Uganda eddembe ly'obuntu. Tubadde mu nkola ya mateeka wetugendedde okumulamu omumbejja. Nga tulaba nti mwe munoonyereza ne mutambuza njagala tuguse awantu awo tulabe report weggwera ania ayongerayo apushinga abantu okugwa mwesubi nti nebo munonyereza report nezifuluma tebalabawo kigena maaso balaba bulabi nga mugisoma report omukulu medical gwa mukwano gwangoyo najja najisoma abantu nebanyiga nnyo nti kakati byasoma tufunira muwa tugenda wantu awo tufundikirewo ati tulabe lwaki tuvuganyolwa tulimbi kujikolwa leero awo mubyoyogeddo banga abuza nti lwaki report yandibadde ekolebwa yes. Hicho kiri musemateeka waffe buvunaanyizibwa bwa komisioni eno okubanga efulumya ripota buli mwaka. Timu bye mukoze oba mukoze muti oba waliwo obusobozi obw'okubimaliriza mu mwino bifulumya. Yes, Bannayuganda bakaanira ripoti. Ripoti ebeerawo era tuzitambuza nnyo mu byalo tugenda ne tuzigaba. Ziri mu luzungu. Tuzigaba ziri mu luzungu okusomoza okukyaliwo. Lungi nnyo. Kyamanyi kye tukozeeko tuyina ebitabo eby'enjawulo obutabo obutonotono obunyonyoledde emberi w'obuntu bwe tuzze kutukuba. Kubanga okusomaza okuliwo kuli nti byansimbi. Ensimbi tezisobola kubeerawo. Yeah. Ezisobola okukyusa katugambe semateeka oba okukyusa reporter zino. Yeah. Ne tutakikola. Bannaffe abawi b'obuyambi bo baba bagaba ensimbi zaabwe kyenjagala abatulaba okutegeera obulungi. Abagabi b'obuyambi. Babugaba nga bo baayina we basonze. Ngamani atugena mbusoba ali abali mbereti twagala zikole kino nga tosobola kuzikyusa zikola muki kirala kirala proposal ya mwewe beyogera kirabika mba musaba sente musaba twagala zikole kino nedda sebo tubera mu kutesaganya era ntubalaga obwetaavu naye abawibo obuyambi bano nabo baina basi benkalu zaabwe nagamba kino kyenjagala nga yenga kyala bayikoko ekyo kimanyiddwa mu gwanga wano lyonna lyonna gye bateeka ensimbi zaabwe bo babaako ne bazitekka simwe mukyusa batuwadde sente tu budgeting tukoleko kino na kino na kino ogo simu ni mogwamwa era ekyo okulabirako fetuso presenting a budget ya fene proposal naye ate baje approving and fensimbi ezafe tugenda kola ki kuziba mu kole kino gamba kati nga twabadde ko ne project ya GIZ era kumulamwa guno gw'okusomesa abantu eddembe lyabwe nadanga tunuulira abantu abasinga okukosebwa mu bulamu bw'ensi eno tutera okutunuulira abakyala abaana abantu abalwadde b'obulwadde buno obwalukonvu bwa kawuka ka mukenenya abantu abalwadde b'omutwe abaliko obulemu bwe batyo twatunuulira ne tulabanga tusobola okubamatiza
Nitu kola yo semateka mungeri ya fe. Ejayo esule yo kune dembeli singo okulinyirirwa mu ggwanga wano. Nitu kakola mubufunze. Mululimi Oluganda. Tupu gabi enyo. Mubialu tupu gabi enyo. Tukubana obutabo bubrochures kumpapulanga nya. Nituba nga tupu gabanga na obu nyonyolo lusi kuchitongole na emirimo oyinza kutuwe ya ambisoti yange dembeli olili nyiridua. Programs za fenyinji tuzikola ku TV ne kuzi radio nga ziri mu Luganda. Okay. Tufu ba echo edobo ziri abantu tuliuli denyo. Tuliuli da tugeza kecho na chwe kola chi. Ochikola. Na yate neche ya batu uliriza. Tulaba tulaba. Tuba kubiriza. Ntituwete kemo baguita empisa. Eyo kusoma. Okay. Mazima matufu na Uganda tetuwagala kusoma. Eh. Ogena na ugabe bipapule vyo kusoma. Bantu noba kubiriza. Neyo beda tunaba na kufaungu laba tansu kusiba moru samandazi. Akazinze muli indazi. Aha. Omwada asoma manye biriku. Oba waloza ntipiyo mugambi biyo tadewano. Kati wali ya abalala. Abadonaz abawibo biyambi. Nga baga nti abantu bano wemba mbakunganyiza. Mubawe ya kukunywa na kukulia mchisera chemuna abira na msoboloku banga mubaku mabulunji nga enjala tebaluma msoboloku ogera jebali. Yes. Na yoli noba ngomua katabu na kugamba nzensinga kuagala soda. Wanji? Echono ulianga chikumalamu wa maani. Eazo kumanyi sivuwa kusome sivuwa kudembiri obuntu. Yes, azechi mkunywa soda. Habala niba gamba mugena tuwa lawensi. Nadala abali mu byobufuzi oluse no wansi nga mu bitibi abolusi nga ba councillors boba amanyirira nti bwebagenda mu nkiiko baba waya allowance kati eze sente tubate tuziine zigaba allowance kati ne bajjanga basubidde ki allowance olabo oli bayita bayinza obutajja abamu kubanga tebafuna mu ngeri y'ebyensimbi abantu bavuna olwekyo obwavu kirinyirira eddembe ly'obuntu. Na choche chimo kubi. Hey, kubanga bantu obulamu buno bwa bei. Bute kwa kubanga abantu betu sake vietago biyabu. Yes. Na yabu wali abantu bachano nyabu nonya na mere ya kulia. Ngatona na loza te kukweja njabisa. Kati omuntu wano nyabu nonya mere ya kulia. Tebu analu wale zokweja njabia anazifuna. Abantu banonya school fees. Olina janga manyinti. Batu yise murukungana. Neo ba. Bagenda kuyamba abana bafe. Hey, bagabo buyambi bayamba bamulekwa bwawuli langa tebi mulimu mulamwa gwa kuyamba bamulekwa tebi mukwatako kyetuva tukyuse enkole zenja olukati gamba tugenda nnyo makomera nomanya nti owo mu makomera ojja kusobola okumuyingiza mu ddembe ly'obuntu lyonna eryenja olu wadde nga ali munda makomera nagenda okuvaayo ngachuse ojja kwogerako naye kubyamaka yes. Oyogerako naye kubyokola emirimu kuba bangi babasibye kuba abamu tebalina mirimu ne basala okoze senkole gamba y'okubba kugatwa ganyo kulaba nga waliwo enchuka chuka mbulambu abantu behavior change tutajetinga olusi nga baba abantu ba police bo mu kiti kyabwe nga bo kubanga tumanyi ebizibu byabwe n'enkola zaabwe oba ba LC oba abo ku district oba abakozi abebyobulamu nolwekyo mu kutumbula dembe ly'obuntu ebyo tubikoze kubanga take for kubanga tulisomesa obuta entakera. So ekyo kyekimu kubyekulembeza okusomesa eddembe ly'obuntu eri abo bonna be kikwatako naye tubateeka mu biti byabwe eby'enjawulo basobole buli omu okumanya wa wasudde obuvunaanyizibwa kubanga buli muntu ayitibwa okubaako n'obuvunaanyizibwa bwatuukiriza. Okay, njagala tufundikire wao tuveewo tugende ku lunaku lwaleero lwaleero lwaki munnayuganda yandibadde abeegattako okubanga mujaguza. Era tubayita mwena okubanga mutwegattako mukujaguza. Waliyo soda. Okweddembe ly'obuntu. Wana Uganda. Soda ajja kubaayo. Na allowance. Soda ajja kuteri allowance kubanga ujja kufuna magezi. Ate okuwa allowance tekijja kusoboka. Okay. Byabwerero je olabeko oyige. Kubanga tuyina ebigendererwa. Eby'okubanga tutumbula eddembe ly'obuntu. N'okuliyingizaamu buli omu abeerenga alirimu. Abantu ba participating mu dembe ly'obuntu okulanga bali tulemo okulowooza ate bali banja gundi yalirete wange bagundi yalikuuma yes eranga dembe lyabo kola follow up ku dembe ly'obuntu mu Uganda obange kitongole mwateekebwawo kino lwaki tekinnatuukirira kino lwaki kikoledbwa bwe kiti kubanga olusi mutubuuza ebibuuzo nga sibya fo okuddamu ng'ekitongole nenga tusobola okunyonyola kusinziira ku buyinza obutuweebwa gambo lina abuuza lwaki abapoliisi bakyatukuba emiggo. Nga njia kugama ntiba kubemigo kubanga teba gobele dese mateka. Che ye anse vere nyangu. Kugamba kwenga ansa yonjirina. Na yenga yemu kuchibuza avuna na commission iruachi. Nenga te commission eba someseza. Commission ekubi obutabo. Bweba kweze samu kutende kebua. Era commission ya wabula government. Nechiteka mungkola ntio. Wapolisi yenanga tena full mwabu mjias. Atende kebua mdembe ryobu. Ntuna atule chibuzo.
n'akiyita bw'aba takiyise addemu n'olwekyo tali wa poliisi oba munnamagye afuluma nga tatendekeddwa mu ddembe ly'obuntu balimanyi bw'olaba ng'oli akisobezza oluusi abakulembeze ab'oku ntiko be batera obbawaga olina ajja n'agamba omwanditerereza mmwe ng'abakakiiko olina agamba abakubye abantu magye ga Nigeria naye nga munnayuganda akiraba nti bali mu lugoye lwa UPDF kati faawo obuyinza bwaffe obw'okunoonyereza ate webugiramu ne tukikolya gwe atandiyinziza kunoonyereza ku batyobola eddembe ly'obuntu tukikola ku bwereere ntunoonyereza ne tugulawo omusango ku bantu bano emisango mingi gye giri gituyitirira nako obungi mingi nnyo nnyo faayo ze tulina teginnaggwayo tosobola nagimala kubanga buli nnaku abantu baleeta emisango gyabwe gwali eyinza okubanga ogamba tebakoze naye ate gwe tonaleeta gugwo naye bangi abalala b'otamanyi nga bakola ki baleeta ate bangi era bayambibwa tetuyinzaga nti tewali kita ekikolebwa olwayo mu bimu ebigenda mu maaso mu kujaguza olunaku lw'eddembe ly'obuntu olw'ensi yonna tugambye nti okumaakinga okukumba kwatandise essaawa bbiri kukumba okwo nga tuwolesa eddembe ly'obuntu n'omulamwa gwaffe nga bwe ngwogedde oba ebigendererwa kubanga thiimu oba omulamwa guli nti yimirira kulw'eddembe ly'obuntu kulw'eddembe ly'obuntu kitegeeza buli muntu tewali ali waggulu wa ssemateeka waffe fenna tuvunaanyizibwa mulimu mini exhibition tugenda kubanga tulagako ebintu ebitonotono ebintu ebikoleddwa ebya emikono art pieces tulijja kuba n'okutongoza Human Rights Museum. Kati nno ng'eno yeesoose okubaawo. Ekkuumiro lyaki? Aha, eri ebyafaayo oba ebijjukizo. Ebijjukizo. Aha. Mu ddembe ly'obuntu. Okay. N'olwekyo bino tubikoze nga ku mulundi guno twasooka okuyita abaana ab'omu institutions ez'enjawulo mu matendekero. Yes. Baveeyo babikole. Tujja kusigalanga nga tukikola nga ebiba biyiseemu biteekebwayo olw'okubanga nabyo biyambako okwogera eri abantu ku kukuuma eddembe ly'obuntu n'oddisaamu ekitiibwa. Wajja kubeerawo okuwa ebirabo eri abo abagenda okubanga yawangudde oba n'amuddiridde lijja basanyusa nnyo nkakasa mulimu n'okwogera okw'enjawulo naye okwogera ya mwenolo mugenda giteekamu ki bukongovule bw'abantu bwe baasizza obukongovule tetulina buyinza kubeera nabwo mizo mbino ne nalupeenya obugumba ne mbuteeka omwo ntusobola okulaga ebifaananyi katugambe ng'omwana yasizza ekifaananyi eky'omuntu ali tortured oba nga kikomunike nga kyogera nti obanga famire eyinza kufaanana etya singa omuntu waayo bagamba akosebwa bwaniyes kugamba expressions okulaga ebintu ebyenjawulo nkakasa ejja kuba nungi nnyo eri abantu bonna banajeyambisa era nga Uganda Human Rights Commission yegenda okubanga yegikuuma naye oluvannyuma lwa bino byonna nga biwedde olwayo olunaku lujja kuziba ekibuuzo ekiddako kiri nti so what tugenda wa tuyita Uganda yonna n'ensi yonna tukomewo ku mulamwa ogw'okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu nga weebuuza nti olwaleero nga sinnaba kutunda ttaka lyange nga ndiguza abantu basatu nze omuntu omu ab'enjawulo eryafiirwa era bw'afiirwa baalabirira bagenda kuyimirirawo batya singa nfulumya essasi n'enkuba omuntu ekifaananyi ekitongole mwenkolera kinaabeera kitya bannayuganda bagenda kuwulira batya kuba olwaleero nze nkukakasa ssebo wazzeewo obukyayi y'ensonga lwaki kati ne wabeerawo okutabula eddembe ly'obuntu n'ebyobufuzi kubanga ebyobufuzi abantu mwe batambulidde era okutyobola eddembe lyaki ly'obuntu naye ng'ebyobufuzi nalyo ddembe lya buntu eririna okuba nga likuumibwa lisibwamu ekitiibwa ate buli muntu abe nga alinyumirwa nga kyenkanyi njagala okuyingira mu byobufuzi naawe oyagala fenna tugendeyo tutambulira ku mulamwa togulirira balonzi yogera gye bali bw'obanga obakoledde bajja kulaba kyobakoledde basobola okukukomyawo kubanga tukimanyi fenna mu ssemateeka nti obuyinza buva eri ki katonda buva eri abantu eddembe ly'obuntu liva eri katonda naye ate obuyinza buli eri ki bantu n'olwekyo tuyita ensi yonna obuyinza tubuleke mu mikono gy'abantu abantu basobole okusalawo ku ebyo biki ebibakosa bayinza bitereza batya kyetwagambye tuengage buli muntu abeere nga kimukwatako akibeeramu kubanga waliwo endowooza nti eddembe ly'obuntu oba oliawo bannakampala mwemwekka mwe mulirina nti amalwaliro amanene gonna era ogasanga wa mu kampala gonna n'ogaa nti lwaki enakaseke sige riri eryo erirabika nga ddungi nnyo lwaki oluguudo olulungi luli mu kampala wokka bwe biba nga ddembe ly'enkulaakulana lya buli omu lwaki enguudo ennungi ennyo naye mu byalo tezinnatuukayo n'olwekyo buli muntu w'oli oba oli local government
oli musawo bwe kituka mbasawo nabyo biwanvu bituinzo okwogerako abantu bangi beemulugunya nti abasawo olwali batunulidde nnyo sente olyinza okukwata eddagala n'alikwatako n'alisuulira omulwadde oba n'amugamba nti sebo otuwoganidde nnyo tulina abalwadde abalala naye gwosoose okulwala awo okaabira nawo waliwo abaddewo ku kitanda eyakafa n'olwekyo kakana kwegamba ebigambo ebifaananako bwe bityo olwali tulambula amalwaliro n'osanga oluusi n'omusawo tayambadde yunifoomu emwawula ku bantu aba bulijjo alinga wa bulijjo muisiŋŋanya mu lukuubo n'osangayo abafere n'olwekyo n'embyobusawo yes. Tuyita buli kitongole tuyita buli munnayuganda okubanga ayingire mu nsonga y'okutumbula eddembe ly'obuntu okulissaamu ekitiibwa naye nga tusigala nti gavumenti y'esinga okuvunaanyizibwa kubanga gavumenti y'erina ebyobugagga by'eggwanga okubanga etutuusaako ebyetaago byaffe ebikuuma obulamu bw'abantu byanjigiriza kulaakulana mu by'enguudo makolero nga gavumenti yo tugikwasa bukwasa ng'omuwanika ewanike bulungi kubanga tukimanyi nti n'enguzi oba corruption nakyo kutyoboola ddembe ly'abuntu n'olwekyo tuyita ebitongole byonna fenna tuyimirirewo ku lwaki ne poliisi ejje kuba nalaba abakyala babapoliisi baga nti nabo babayisa bubi okubawa amayinja asooka mugamba jangu eno tufuna complaints ez'enjawulo n'okuveera mu bitongole ebyo bwebyo kubanga kati ne mu magye tubadde tugendayo ne twogera ate n'abakyala babamagye bo nga bo wadde nga si bannamagye naye abakyala baabwe bo bennyini nabo tubatuuseemu ne tukuba enkuŋŋaana nga zaabwe ne tubawuliriza netuwa okuwabula gavumenti kati ekibuuzo kiyinza okuba nti muwandiise ripoti gavumenti mugiwabudde naye ki ekiriwo tetulaba kigguka waliwo ebigguse waliwo ebitannagguka ndaba buli mwaka waliwo recommendations za commission nga ziteekeddwa mu nkola kati nakuwaddekedde ekyokulabirako abapoliisi okuba nga bateekeddwa okutendekebwa olwali tusuubira nti eddembe ly'omuntu ligenda kuba lisomesebwa okuva mu primary omwana atandika okumanya obuvunaanyizibwa bwe okuviira ddala mu primary ekyo muli leeti ensi zaatuyitako dda anti twagambye tuli mu nsi ekulaakulana step by step tunaakula paka ddi step by step tusuubira nti Uganda ekula ensonga kyo lwali tujaguza ekyo kye tukoze eki kye tutuuseeko kubanga twakubadda n'obutabo primary readers books tuzirina nnyingi tugenze nga tuzigaba abazisomako bazaagadde nnyo ziyamba omwana okutandika okutegeera obuvunaanyizibwa bwe n'omwana okusobola okubanga ayinza okugamba daddy oba mami ekyo ky'okoze kityoboola eddembe ly'obuntu ate tubayigiriza okubeera polite abantu bwe baba tebategedde eddembe ly'abuntu lisajjuka yensonga kyo oli ayinza okulowooza nti lyonoona amaka lyonoona abaana naye ate mu masomero gye tuli tutte tolisangayo strikes abaana baba bamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe baba n'enkolagana tunaatera okumaliza pulogulaamu eno mu Uganda tulina ekizibu kimu ky'abantu atandika ekintu alabanga y'alina okkimaliriza Uganda Human Rights Commission mwabalimu bye mukozeeko yes mubikoze mulaba tulagawa ku ddembe ly'obuntu kuba mutooki mukadaki kakamu bubiri tulagawa mu ddembe ly'obuntu yes gye tulagawa tangaavu nnyo kubanga tulina ssemateeka omu ku ssemateeka ennungi ennyo singa tumuteeka mu nkola kakati olwaleero okutyoboola oba obutassa kitiibwa mu mateeka yes. abantu abamu ne balowooza nti bali waggulu w'amateeka kwe kusoomooza okunene nnyo Uganda olwayo kwerina n'olwekyo singa ekyo kivaawo gye tulagawa tangaavu nnyo kubanga amateeka weegali malungi nnyo naye tugatyobodde ate abamanyi omanyi kyekimalamu abantu amaanyi mu mbejja nti amanyi yayonoona okusinga onaatakola kituufu kyetuva tufuba omusirikale okujjira mu yunifoomu n'akuba omuntu n'enkya nekiddamu mu ripooti okuva mu waliwo baatukubirako emigo kaleerwa mu 2013 era mwami Kaggwa yajja n'agamba naye okuva olwo paka kati 2018 era twogerako bwogezi kyekimalamu oba bannayuganda amaanyi mugenda kikolera kiki si kwogerako bwogezi buli kiseera wabeerawo abapya abajja abali waggulu w'amateeka naye tumanyi nti eri ababonerezebwa tumanyi nti eri abajiddwako ranks tumanyi nti eri abatajiddwako kubanga ekyo kyeyogerera sirikale abamu tetulaba babavunaanira ate obula ekizibu ekirala kibadde nti nga oli bw'atyoboola eddembe ly'obuntu nga musirikale mukwata mundu gavumenti yeeri wajjukire ezo nsimbi zaamwe wa musolo kyetwava tuvaayo netuteekawo netubagawo etteeka eryayita mu palamenti naye nga ffe twaliteekawo nga okuwabula gavumenti likolebwe nga olwaleero gwennyini atulugunya gwovunaanyizibwa ffe twakitandikawo ti mukifo ky'okuvunaana UPDF o poliisi bavunaane eyakoze guno ye yennyini aveewo ffe tulaba nga kiyambyeyambyeko wadde waliwo keesi ezolaba ezivaayo oli n'aba nti
ye Yesu kulumiza waguru wa mateka. Ne commission ivuddenga yone eragira nti abantu abo bakole ki babonerezebwe. Kati okusomoza kuli nti commission ne bwene eragira. Yeah. Na yenga tesi yetuukiriza. Kyenavuddenga amanti buli muntu olwalera ayimirire wo olw'eddembe ly'obuntu. Kubanga ne commission tegenda kushayininga. Yo. Nga singa ebirala biba biganye. Okay. N'olwekyo ffenna tukolere wamu buvunaanyizibwa bwa buli muntu. Mm. Ekyo kyo nkikkaatiza nti commission eno oba akakiiko akalwanya eddembe ly'obuntu. Yeah. Tetugenda kubaba, tetugenda kusukkuluma, muyinza obutatulaba singa twemikisinze wakati w'abalala nga tebakoze. N'olwekyo ffenna tukole ki? Buli nsi ebaako n'ebitongole eby'enjawulo nga bikwasibwa obuvunaanyizibwa obw'enjawulo. Singa buli kitongole kiba kikoze, nkakasanga eddembe ly'obuntu. Mm. Tujja kubanga tulikuma kubanga tugamba n'abantu aba bulijjo balityobola naye singa wa bulijjo alityobola munne n'amuloopa naye nga tejagenze tagenda kufunayo bwenkanya. Yes. Tubanga bakolera obwereere. Okay. Newankubadde nga tunaalisomesa newankubadde nga kooti weeziri bwe tubanga ffe bennyini n'abatula mu kooti abawozesa emisango tetwatendekebwa bulungi mu ddembe ly'obuntu oddisaamu ekitiibwa kuba kitandika okyali muto. Yeah. Mulamu wange okyali muto. Mm. By'okulolaba mu maka omwana okubanga osoma omukisa n'omuwuliriza si bino nti nasanze enva bazibbya wakamu ennaku ttaka. Mm. Kati oyo omuyigiriza kubanga naye oba bw'anaatuuka mu kiraasi n'asanga abaana bonna nga boogera tawa eddembe ly'okuwuliriza. Yakula takirina mu bwongo. Okay. Ate yalabanga ewaka walingawo embooko maama bamukuba naanye. Mm. Kati bw'omuwa ekyambalo n'omuwanezi batuuni oba ki hajja zikozesa era bukyamu kubanga kuba bukubi. Kyetuva tugamba nti eddembe ly'obuntu liva eri Katonda. Okay. N'olwekyo ddiini. Mm. Dirimu obuwangwa. Yes. Obuwangwa bwalinga okututereza ki mpisa. Mm. Kati olwaleero twasula obuwangwa dini tuzisudde. Mm. Tufunayo bufunyi mannya tiyenze gundi mu linnya ery'eddiini. Okay. Nete tukyaziteeka mu nkola. Okay. Ate abazadde bali kudduka dduka. Mm. Talina na budde bulambika mwana we mu ddiini. Mm. Tebalina budde bulambika baana mu by'obuwangwa. Yeah. Engeri gye tutandikawo amaka nakyo kikulu nnyo kubanga kireese obuvuyo bungi mu maka. Mm. Amaka ne gabeera nga eringa battlefield kati. Mm. Kati abava mu battlefield eyo bagenda mu bitongole eby'enjawulo nga abasawo babeera balamuzi. N'olwekyo era tuddayo nnyo eri amaka. Mm. Tugawe omulamu ogw'enjawulo era nga nkubiriza bannaddiini bafeeyo nnyo ku maka. Okay. Yes, amina. Sibule Gwanga olunaku lwaleero okola bagenda okujja wawe mugenda okubeera leero. Tuli ku Uganda Railways ground. Ground wali wansi. Fenna tubayita mwenna mwenna tubayita mujemu mubewo okulaba. Mm. Okuyiga. Yeah. Bingi ebigenda okubanga bikolebwa nga bwe tubyogedde. Wuliranga nawe oli munna Uganda asobola okubuuza n'okuwenyigira mu ddembe ly'obuntu. Okay. Okusinga okugamba nti twakoowa. Mm. Ate ng'obulamu bwe tonnabukoowa toyinza kuwa eddembe ly'obuntu. Mugendo. Mm. Y'ensonga ki tujaguza omugendo guno gw'emyaka ensanvu tugende mmaaso. Okay. Tugende mmaaso tetupowa. Mm. Tulwanire eddembe ly'obuntu kubanga tituwebwa Katonda tewali wali kuwanga kirabu. Amina. Yes, tuyanzanye tuyanzege webale kujja mubijja namwe mwebale tukyaza. Amina nyawo. Amina mukwana. Okay. Webale nnyo webalire ddala tubadde n'omumbejja Nasswa Esther Jjuuko olunaku olwaleero okuva mu kitongole ekirwanizi ky'eddembe ly'obuntu ekya Uganda Human Rights Commission. Tuli mbijja kuzo emyaka nsanvu olunaku olwaleero mu nsi yonna tolowooza nti Uganda. Mm. It's world. Mm. Mm. So ndoza banaffe bali bo bafubye okulanga eddembe lino balirwanirira ne gwe bakugambye omulamwa gw'omwaka guno ffenna tuyimirirewo ku lw'eddembe ly'obuntu. Tuyimirirawo ku lw'eddembe ly'omwana wo kubanga omusawo gw'olaba emulago yatulugunyizibwa nnyina. Mm. Kati ajjukira ekyo. Mm. N'agamba tewali mugezi tewali mulungi n'akyunya bukyunya. Nkoze nemunsi ni Kalisa okulanga buli kimu kitambula bulungi nnyo. Simbe Muhammad okulanga buli kimu kitambula bulungi nnyo. Abdumajidu okulanga buli kimu kitambula bulungi nnyo. Ate n'abalabo nabona production yonna kutwaliza mwebale nnyo mwebalire ddala mukulu akulira ba kamera Musoke Steven Anwar Lutaya n'abalabo na tudde musinkane katugende mbijaguzo bya Uganda Human Rights Commission olwaliro webale kujja webalire ddala akume awangalisa abasajja Kabaka Buganda beera bulungi weraba.